Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tulabe ensiika gy'osiikamu entula, naddala entula ezo ng'ogenda ziryanga enva. Kati sooka ofune entula bulungi nga bw'oziraba zisaleesale, n'oluvannyuma beera ng'oziteeka ku kyoto zibeere nga zitokota. Kati entula ezo zibeera zitokota eno ngeno bw'otereeza ddoodo, oyo gwe bayita ddoodo. Ddoodo oyo amera nnyo mu lusuku era kiba kizibu nnyo okugamba nti tolina nva nga ddoodo omulabako. Ddoodo oyo muwoomu nnyo singa oba omufumbye bulungi. Tugenda kufumba ddoodo n'entula n'oba bayita bukootimiiru, naye tugenda bugattamu bukootimiiru nga bw'obulabye. Kati ddoodo mwoze bulungi, bw'omala omwoza musaleesale ng'era bw'olaba, beera ng'omusalaasalamu, teekamu kaloti bw'oba ozifunye wamu ne green pepper, nabyo bisaliresaliremu bw'otyo nga bw'olaba. Kaloti ne green pepper, ddoodo wamu ne kootimiiru wamu n'entula. Kati entula bwe ziba zitokota wali nga ne ddoodo omaze omutegeka, beera ng'osiika bino bitugenda okusiikisa ddoodo. Taddemu obutungulu, galiki wamu n'ennyaanya bigatte wamu, beera nga obisiika nga bw'olaba. Teekamu kaabutto katonotono obeere ng'osiika by'olaba bye tutaddemu. Teekamu ku tuzzi eseffuliya ereme kukala nnyo. Teekamukko kanzaali kasimba wamu ne kaloyiko. Entula zigenda kuwoomera ddala ne ddoodo. Teekamu kaloyiko wamu n'akanzaali kasimba nga bw'olabye. Otuzzi beera ng'oteekamu ku tuzzi ettonotono nga bw'olaba, eseffuliya ereme kukala. Okitegeera kigenda kuba kiyambira ddala bulungi nnyo. Kati bw'omala teekamu ddoodo waffe nga bw'olaba. Teekamu ddoodo waffe mu birungo, muteekemu ne kaloti naye muteekeremu awo wamu ne green pepper. Beera ng'obikyusakyusa. Tuli mu kusiika ddoodo oba mu kufumba ddoodo. Ddoodo oyo tugasseemu ebyenjawulo, tugasseemu entula wamu ne kootimiiru. Teekamu ku munnyo togwerabira, oteekemu n'otuzzi, osigale ng'okyusakyusa ku ddoodo oyo. Omulaba nti atandise okujja. Ddoodo ayanguwa mangu okujja. Kati tulina obitabulamu oba okubisiika paka kaloti zino we zijja. Kati bw'olaba nga biyidde, beera ng'osanikirako. Bw'omala saanukulako ng'olaba ddoodo ayidde bulungi ne kaloti zaffe, leeta entula zaffe nga ziyidde nga bw'oziraba, beera ng'oziyiwamu. Entula zaffe ziyiwemu bw'otyo. Olaba kati bw'omala okuyiwamu entula era sigala ng'okyusakyusa, tabulatabulamu naye tabulamu n'omulawo mpolampola. Ate entula zino tozimenyaamenya, zirina okusigala nga nnamba. Kati awo kiba kiwedde. Looza ku munnyo olabe nti gunoze, teekamu ssupu gw'oyagalamu. Tufumbye entula ne ddoodo nga tufumbira ddala nva z'osobola okukozaamu emmere n'obeera ng'olya. Kati nze taddemu otuzzi tutono, nzaagala bwe ntyo. Ndowooza oziraba ku ssowaani entula zaffe wamu ne ddoodo wamu ne kaloti ne green pepper ne kootimiiru mwali omwo munda mu ddoodo nga bw'olaba. Tufumbye ddoodo n'entula nga tubifumba ng'enva, bw'otyo bw'oba obifumba bigenda kuwoomera bulungi nnyo. Biwoomera ku mmere ey'enjawulo bwe beera ng'obifumba bw'otyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.